Shiba. Okay, tula wansi kale. Tula wansi kale. Kale tula wansi. Tula wansi. Yoko funa wa malayo wa kumi. Nani sisi na mwana wa wani mwani nasa kustudio kusikwa kumbisa mungeni. Kale tula wansi. Kakana. Cool down. Shiba. Yoko tula wansi. Tula wano kani. Tula wano shiba. Tula wano. Diyo tula wano. Tula wano kakani. Shiba kakani. O kakani. Ya sigena. Yuhisa. Mlungi nze makonku buzako onajo sinziro kutulaba omkuto ali kugwa MOS Media Uganda the broadcasting center si byangu echo cholaba oyinza obutakikiriza naye nga bintu bya ddala si bya kusagirira King Shiba King herself omuyimbi wegwanga kye yakoze mukunja bagenzo okuvekata nga buli omu takyayagala kubuuza munne byabadde ng'ebyokusaaga naye nga olutalo lwafuukidde ddala luli serious nga bw'omanyi nti laavu eruma ate laavu esiiwa munnange King Shiba omukwano gumutta kyokka ekimuluma munnange yali amanyi ke bali nnyo ennyonyi bagenda okunyumirwa obulamu naye okuba batuuka ku nnyonyi nti mukunja yakyukira ddala ekintu yagaano kikwatako Constitution ya gano jita ganjula okwepicha ya gano okwepicha tayagala zina balo balo kati so King yavudde mu mbeera oluvannyuma lwa mukunja okumusanga nga aina ka neighbor akokolengedde mu night akadduse emisinde nga akalibu bi akaweweeta bwakayita bagende mu kwepicha King nanyiga yazenga zomubuuzaako n'asooka amutuulako gwe muntu yenango oliko mukwano osobola okumanya munaye embeera King Shiba gyayita mu bambi alumwa kibi nnyo okuva ne munne Uganda naye gwe n'omalako sama yonna tambudde byonna ennyonyi naye nga ekintu kiganya okugguka
kyokka bakadama bosanze kucheyo obalabe nga bazanyira ku nswazo yakubye mukunja ne mukunja ali musajja nze bwe nkulaba nkwewunya mba kubanze awe kikonde kyabadde kino gecha ddala ne King Sheba nkwewunyiza oli muyaye se wasose n'okaabamu obwekiyaaya onooloka omusabika oluyi si katono omuyuza okutu baamukubya oluyi n'akaviiri ke yasiba bubidisi ne busammuka ebbali era bwe twogerera baŋŋaye nti mukunja n'ennyonyi baawudde emitto tebakomyewo bonna abantu abadde balina okuddira mu ssanyu bakomyewo nga buli omwanyize Sheba tayagala kudda wa mukunja agamba agenda wa jjajjaawe kaddeyo ku street mu video muliranga agabambi waalindese ku street ne mbonaabona n'otanumya mutima laavu eruma mukunja oli mubi nnyo kuba kuba obezi baita twagala ssente amukubewa mukama pa ssente zange zebaafuuwa muja agenze bekata ebaba tebamufuuwa talinaamu nga bwe yalinnya ennyonyi bw'akomyewo oba kino kye bayita okuwutula oba kusabula kino kibayigiriza abasajja mukunja bwogendanga n'omwana wa munno naye gwe n'oli lwabadde sirias amukuba kumutta busi naye nziruka mukunja gyeyas labanne yabadde baweweeta ku bisambi bwadduka emisinde Sheba yalayidde sidda wa mukunja mukunja wagenda weesunga ennyonyi okomye otoyagala kudda ku nnyonyi Kampala naye ng'embeera bwetyo bwe yabadde si ya ssanyu naye tusekamu wadde nga bya nnaku byewuunyisa kuba omukwano guluma Angela Kawule yaluyimbako omukwano guluma ate gulumira ddala so bano ababiri ekibatawaanya mukwano King Sheba ayagala ekintu kigguke mukunja aganyo kiggusa kati so olutawo lubatwalira ddala simanyi bombiri likibalekawa naye nga ye mukunja yakubiddwa mu ngeri ey'olusaagiriro naye ng'empize bamukuba niyo olaba amukuba tannagenda mu maka teeberezaamu singa Sheba abadde mu maka kyalibadde kitya bw'abanga asobola omukuba bw'ati kitegeeza abakyala mulina okuyiga engeri gye bakwatamu abasajja omusajja n'oba omusanze ng'ayena kitegeeza muggwa mu balaka era bano abakuba na kintu kifumita yadde asobola n'okutta mukunja mu mbeera eno so olugendo lw'ekkata terwanyumya okutwaliza awamu kuva luli Sheba yeekyanga tetumanyi oba ddagala teyalimize oba obulwadde bwe bumugenze ku bwongo kyonna ekimutabudde tetukitegeera naye nga wetwogerera guli nnya ssatu mukunja bulijjo gwakuba wazirozezzaako jjuka luli wazimusabula ng'abuuza mukunja we nnali nkuwa n'okuba leero gwe bakwatidde mu kituli naye Sheba oli mukazi okuba mukunja mukunja nga tumutya naye ng'embeera bwetyo bwe yabadde so wenjogerera ndi ku kisaawe mbalinze njagala bambuulire ki ekyabatabudde na mukunja lwaki ekintu waganyo kiggusa pane lugendo lwa ebintu nga temuli mu ggwanga binyuma nnyo omusana gwabadde mungi munno nga gumuyiseemu adde olina omukulingisa naye waganye so yasazeeku akulingise mu mbeera bw'etyo kyeyali nga layikinga ogenda kuba ofuna update ku ki ekyatabudde ababiri bano bwe njogera ndi ku kisaawe mbalinze ennyonyi emaze okutuuka naye sinnabalaba nja kuba nkuwa batubuulire love okugwera mu bikonde olugendo okubanga lutabuse luva ku ki era kiki ekyabaviiridde lwaki mukunja yagadde okudda ku kadaama gwasanze ekkata n'aleka kadaama we Sheba gwe yagenze naye.